Walio mchala wakuita Letitia Uganda uliotia Rita Semanda ne Nadia Shiera mwebali kubera ku Ugandan lifestyle nokuwa yo time ya mwene mtu gobera mukola cha manyi nyo mbagala nyo mbagalidala now kakati desire luzinda gwe tugenda ko desire luzindo no ali mu America yabomba talimu I know mwana yego baita Michelle Kadu gwe mulaba ko bifananyi desire atabuse na atabukira abo mukutu gwa website ogumanyikidwa ngo gwa Galaxy Galaxy eno mukutu guandika maulire kuliko mna mauli wa mta Charles Mabonga na abalala na website ya amanyi nyo mukola maulire eno tekubye maulire sura ndeje bwe bagenda ku mukutu gwabwe ba postinge kifanani cha muwala wa desire luzina manyikidwa nga Michelle Kadu wazala mwami Kadu ni bateka ke kigambe ekinene nnyo ready to be eaten ekitegereke kanti atuso okulibwa ningamba atuso okulibwa mu ngeri ki atuso okulibwa awasaleka atuso okulibwa ndi ready to be eaten kine ekintu kyenyezi za desire luzinda nagenda ku mukutu gwe ogwa social media natabuka nagamba nti banange banamode kikaki abandi badde batase gwanga abadda ku bana baffe nomuandika ke kigambe kifana bwe kityo ekyokuba isamu amaaso n'okubavuula mwana wandi gw'oteeka konti atuuse okuliibwa nti ng'abantu abalala bapostinga abaana baabwe ne bataba commentingako lwaki omwana wange mumuzanyirako mutyo ono atabukidde aba Galaxy n'abagamba bamwetondere betondere famire olw'okuvuula prejudice bakita prejudice mu luzungu bwa prejudice like that n'agamba ne mwina okunetondera ne famire yange ku lw'okuvuula omwana wange umwana chali maina atandaba na kuweza di miaka 18 bomusake gabe dene tianti atuso okulibwa bwe mukebera abana babandi abagendo libwa owamwe mugendo balya desire ono batembera jali mu bo tunulira mu ko point ya desire ntufu kubanga kuno kuba kuyisa bantu maso kusaidia desire naye ate ebintu ebimu abantu mabikola kusinzira ku byafaayo by'omuntu chile chimsero cho gire mabiga badenga tito chiba gamba ndi bobeda musu celebrity life mukole ebintu kati anti kati esonga desire tujitegede ngo muzado claiming omwana wo kumuteka ku kitimba ne bamusaka ekigambo ndi ready to be eaten oba ready for eating you know chivola techuli kabulungi na ye chine ekintu abaganda balina olugero olugamba nti okaladda kadadda ntera nyo chogera kwa abagwira stories zino zitukola inti wano kuno tuzi wali tuzikola za baselebu na bichine tubamu ne kituyigamu emabega ko nabagamba inti buli kintu chokola ngoli mu limelight lazima ojja kukisasulira je bujja oba gwe oba ali ba mwanawo oba ali ba muzukulu indirectly abantu bano wamanga bad black desire luzinda abantu nga Masake okitegeera abantu nga Princess Becky Jogo abantu bali bagenze ko mu scenario eyokweyambula siga mati mwe yambula naye abali batuse ko mwe yembera buli kintu kyokola ngoli muzadde omwana wo oba muzukulu wali kisasulira maaso lwaki tuli ku internet ebintu tebivaawo bad black amulenge je isamu mukiwe miyaka nga 10 okuva kati muli ulire bitoka ku mwana we kati nono omukyala desire I'm sorry to say this bakoze obya bagala kusoko kuba ko story nge ne singa toyina record mb ekutambulirako tebandi comment ze chintu cho nna ku mwana wo nkuulira mazima abaganda baga menyonye enkulu yeyigirize ndo okubuka ebintu byakole mabiga ebyo nabyo zola bibye bikutambulirako record zo sinunje nna katono oyagadde omusajja ono yagadde oli ekyo kimu ogenze oli mbeera zaako yambula tova ma okitegeera record zone chamu oyinza okuba ebusigu wabikola emu wabikola ng'otegeera ebyo ebintu wabitereka kati banaza okuinsultinga omwana wo bitandisa okufulumira ku mwana wo ndowooza olabye how painful it is nti baakubye ku mwana story in a joking way ndowooza olabye kikwalasinze ne kikuyisa bubi okubanga omwana wo banaza omukugerageranyako roughly anti abaganda baalugera nti
obukyabuzi ba buno omwana ne maama benkana omwana ne maama benkanya tabu so abalogero abagana temumanyira zaidi buganda ndi obukyabuzi ba buno omwana ne nyina benkana gundi cause okay benkana ki naye ekikulu kyekyo ndi ebintu bye mukola kali bidaso bagoberera singo yo mwana abana jibali oyo mwana singa katika tugambe watunga ma ministers beguanga lino tebabira mbera za busego omumbera za buvuyo abana baina abana bakuze goroza all over this country lachi balonze yo lwachi galaxy yakute uwo michelo kadu ne mukola chi ni bamteeka yo goroza abantu ate baina bana babebe baina abana ba maria mudagire baina abana bakuze okitegera naye lwachi abana wesibe bali lwachi uwo yaliwo oloza ebe byaliwo byafayo byo atenga bichagoberera kati wale byadadala kuba obadde ngo kole mivuyo jo nenga no mwana okubali wali bo kuba kamini no tulaga buti nga no mwana omwamba zakagwe akakwenkana size mwina nemba nga muli almost welele no laga mama akuziza kati yo mwasajja bakera na government kakuze kanyumolia obo mbuleminga koje kuba echo gwa chiteka mu community byokolanga no mwana buli woberanga no mwana waberawo bobera mivuyo jo mwana omuteeka mu oshegera kati this is the time enyonyi enkulu yegize ndo okubuka buli kintu kyoli mu kati wachina ko msinje mabiga kati gwe kuwe mko kutochi nze waso Emmanuel mwebale nyoku banga mtukobera.